osobola soko tangaze ku bantu bonna bonna abali. Abaana bali stranded mu biyumba nga contracts zaabwe ziweddeko. Bakabala we babagamba airport sinzigale temwina we mugenda kuyita era mu biveeko mu bifiise. Twagala okumanya ekituufu. Airport ki enzigale era omuntu akola atya ng'agala okudda. Abana Uganda banja abalina complain yeyo. Nga bwe nabagamba nti abawalabu nabo bantu. Ate abayaayemu naddala bw'oba omazeeko contract yo ng'oyagala okudda. Banja abalimbalimba ne bagamba nti amakubo tegakyaliwo, simanya amakubo maggale n'ebirala bingi. Naye nga tebaagala okoleki? Odde. Okomewo. Ate beekwasa nnyo n'ebitambula kati n'amawulire agaliwo. Asobole okugira nga akukozesa. Kubanga abakozi tebakyagenda nnyo mawanga ago ennaku zino. Ne Saudi? Ii, ogenda kati kw'abakozi kutono. Olw'embeera eno eriwo. Processes nene n'ebirala. Embeera nki? Specific embeera ki eriwo? Embeera eriwo. Abakozi tebakyatambula nnyo. Botunulira ne bwogenda ku kisaawe entebe. Bakadama engeri gye baali bagendamu ebweru, si gye bagendamu kati. Lwaki? Kyafuukamu very expensive. Olw'abawalabu kubanga be babateekamu akasente. Omuntu alina okumutwala eri ebweru. Engeri gy'atawalibwa nga munnansi alina okugemebwa ate ku bbiiruyo. Ng'akyali wano? Wano bw'aba agemeddwa wano. Naye ate n'ekyokugemebwa wano, jjukira omuntu bamugeba eddagala lyonna lumu lunaku lumu. Bamugema n'alindamu omwezi bamugeme jjabwe eyokubiri. Kati olabe process bwetutta emyezi ebiri. Olabe ekyokugema kyokka bwe kijongeddemu emyezi emirala emeka? Ebiri. Ekyokubiri, abantu bano alina okukola COVID kumpi kubiri kisaawe kyonna. Ezo ssente z'ani? Zawa mudomo. Wakiwulirako nti e Uganda bw'oba ogenda okulinnya okudda e Dubai, olina okukola COVID wali ku kisaawe. Bagiyita rapid biki? Kati bakutestinge wali. Ezo ssente z'ani? Jukira neri baba testinga nga atuuse. Agende mu nyumba yo nga mulamu. Bw'aba mulwadde agende mu isolation center, ezo zonna ssente. Kati akaseera kano nga abakozi tebakyagenda eri. Olw'akabeeyi olw'emitendera gye baayongeramu mingi. Bakozi bagenda kitono, sigaye tebakyagenda. Ne bagenda kitono, abaali bagenda 10 kati bagenda ngaga.